Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifiro tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Mwana mulenzi owa Jofred ansibiza bubi message ziri wano bana bosendika message emu tuba tugirabye naye nkubira mwami kadima nkubira nonteka ku pressure mba kibadde kinyumira. Hello Freddy wangi baba je baleko stera beddo je pale shewura je wale baba kadima enade manyi wanyigidde ngara tolya nakamwenyu nabade wano wangamba mwanyinazi tolaba nakamwenyu obedda message zinzita nkubira damo nkubire kandi bulaza omanyi okyamuka sikuchamuka zibubuli nawe muntu nganze era ndi muntu jo avuddeko otabuse n'okolima ne ngamba omusajja bannange kiki ne nkwetondera munnange bwinabye simu ne ngamba ne mugaba like baye bano bakatonda zemu sala yange kiki kana wange ompulirira wano omwana yankubidde ekiro muwala eyatuvumye si yatuvumye muganda wange si muganda we yagikutte muganda we yatuvumye yewe yankubidde ngamba munnange nsonyiwa kajjukira nze simu nagisevingako takisi kyengera ngerinya sirikola ki nerinya nalifunye yetina wedawo nze ndi masavu kakati lindako kati sister we yagenda avuma buvumi bantu ati sister we zino sategedde kimuliko oba omutwe na mulwadde sitwaleka omutwe mulwadde simayina bimuliko omuwala yatuvumye n'atuba bubi nekimpisa si bulungi tawe kenyini nenkunyigiriramu kati kintu kiki akati naye bwankubira nemugamba awankoze bubi nnyo Tina oluna erinnya ndikoze eki oli kutte nemugamba Tina wankoze bubi nnyo noswaza kumpewo ng'ensi yonna ewulira nemugamba nze munawe kuba kusonyiwa siina buzibu naye tunoonya omukulu kadima anga ensonga zino yazibaddemu nemumpisa bubi nnyo naŋŋamba nedda nsonyiwa munnange oli abadde sister wange yakutte essimu nga takola ki nga tamanyi ekyannumye naye essaawa zino ndi musanyufu kadima kati oyagala tukole ki nsaba omukubire naawe okakase bannange ababadde bagamba mbuno nswadde bikoze bitya nabo bategeere nti omuntu ye yabadde ayina essimu wange ndi mu kumwetondererako kubawuliriza abo batusonyiwe anange wayi nkwegayiridde ntidde nannyo nti munnange yakubye essimu naye kati ate banno bangi abalina obuzibu kati ate bwe mba nzize kuggwa ennaku bbiri omuntu omu era bwegirabye ensaba bano basibebo kale kati oyagala tumukubire kati gweyagala kwejjako kiswala oba omuwala omwagala gwe mukubire okakase kyeyaŋŋambye wamugambye nti ŋŋenda kuba nze mu kuyogera naye namunyonyodde naye kyenamugambye kimu nti nina okunoonya omukulu kadima obimenyewo ku mpewo ensi yonna ewulira oyagala kubimenyawo yampisiza bubi nnyo tovaako nze nazenanga mmenyesa tovaako ndi baaba kwolye kwenyiza zako ba chamuka Hello Tina jebali jebali kale obulamu bulungi nze kadima yakubiddeko jjo kakati anti omukulu aŋŋambye nti mwayogedde ekiro naŋŋamba kubireko ewulira ekisajja ekyo naye mukulu kankubuuza temubana byakola tebyakola bitya ebyokukola bitya ndaba munfiirako bufiizi anti aŋŋambye nti mwayogedde egyo ne mukkaanya kale mpa muno kimpe ekisajja ekyo oba weekiri awo Freddy Tina
Bwana Fred adduseeko. Obake sajja tekirimu wadde ntondo lyotugende. Nedda ngambye nti mwayogedde ejjo n'omugamba nti ngenda kukubira mwongere okwogera. Wabula kisirikire muli amanyo temu amagezi agawula susu ku B tekiddamu nze kummanyira. Kyasamire muli tekiddamu kummanya. Ekyo kigenda kirowooza kigenda gaya kizuuza akatundu gakyage ekyama agatawera buli wamu. Gwe kinasanga mu taxi nga kimukwana. Anti agambye. Ate tonyumiza naye funa ebyokukola bate nabyakola nuna ku. Atugambye nti si gwe nannyini essimu ya sister wo. Essimu yange era nze kumwayogedde naye ejjo kati bate nabyakola nammwe. Kati gwe yayogedde naye ekiro. Yenze. Anti kati anti atugambye kwogera na Tina gwe Tina. Yenze essimu yange era nze kwayogedde naye. Kati lwaki wayogedde naye ekiro wamugamba nti nkukubire. Ate musajja atu n'omuswaliza obweru abawala mwabaki. Toddamu kunjasamira tolina byakola. Ne munjasamira okuva ejjo mwankubidde essimu. Leero munzeemu munkubire temubana byakola. Mukubira nze bwe munkubira temuna n'abakubira. Airtime baba babuwe temumugula toddamu kummanya toddamu nakunsiruwalirako owulidde. Toddamu okummanyira nze siri yo nze namukazi mufumbo gwomusira mukubira amasimu nga munsiruwalirako ebyo ebyekisiru gasiya. Gwe omusajja mbusimanya oli wa radio okola ku radio. Ombulira nkole. Balopa ku poliisi mbawaabire kubanga munfuukidde ekizibu mummazeeko emirembe. Oloopa nzaaluba oloopa oli akukubira nze. Yakuloopa gwe kubanga nawe olinga talina byakola gwe nawe onfuukidde ekizibu onfuukidde zike muli awo ndooza temulina byakola mbawe emirimu. Naye nze twandyogedde bulungi. Terina byenjogera naye bulungi nze nakuwadde omulimu. N'ekyo ekintu kyo kigende kiddangamu okummanyira temuddamu okummanyira nze ni mukazi wa buvunaanyizibwa ate ni mukazi mufumbo. Onkoze bulungi. Nyumirwa omuziki n'ebisesa Kadima na Mayanja ni Anko Kabugo ekintu buli ky'omuziki ekisinga mukulu wanjisebo ndakumuzinda arusebo ngakuwadde nze mbadde ntudde ne nsirika namu tuswadde ndakumuzinda tuweereze mbadde ntudde nzenge ebigambo bembeddeko tuweereze gwakwe aya tunamuddamu ange nga leero tujjiddwa embwa n'omugenyi Mukama Katonda nze omuwala Kadima mukubidde eddoboozi ndiwuliriddewo nti yeri ya takisi kyengera anti agamye amutumye takisi lebe nange Fred weewummuze ekiwala tekirinamu wadde empisa onamalinda ekawuku sebo tulina oweereza abantu ojja kunnyamba ogume ane muko Kadima oba omusajja yaliko ekikyamu nga yeesiba bwesibye ku mukazi kubanga olaba omusajja bw'omuyisa adduse budduse nze ndabanga yatali ku muzuuli nze Kato Godfrey ne Busiika takisi kyengera Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukwano we bali kutuweereza amanya nze Haji Kasuli Rashid ngambera kabowa. Mwana mulenzi lwaki yesiba ku muntu ate muntu oyo talina na mpisa kubanga ovuma otyo omuntu ate gw'otamanyi. Omwami Kadima gwate yandibadde takuvumiramu bw'omuntu ategeera singa badde bannange omwami anoonya omukyalo omulala anoonya omukyalo ow'okuwasa naye yamuveeko talina future hajja tiwona nze sigadde ndi Haji Kasule. Mukwano we bali tuweereza amanya lyetinamponyiwa ne Kabowa naye mutusaasira abazaala ndekati ne yazaala omwana oyo alina obulumi ku mutima omwana talina amunjogera omwana talina amagezi era gwe nga weesiba ku oyo omwami alimba abakyala bangi nnyo abakyala be basinga abasajja obungi anoonye omulala nsigadde nejetinamponya Kabowa dage bannange omusajja yeesiba ku mukazi naye omukazi tamuliiko mwami Kadima leero kibayitiridde webadde yakabungeezi era leero ajja naye muve ku mbeera nalooga kazi bafuukidde ejjute ate ayinza kuba yoyo eggulo wano yayogedde naye nga mulaga nti nyenenenene ate agamba nti bayogedde muve ku mbeera nalooga musajja bagenda okwane kuba nnyo yaga kati kyoyagala mubali kweza musengana buse ekikuba nkimi usule bulungi mweraba bannange